Mwasibye mutya bamikwano nga nze senga Zahara atagituuza. Nze abalamusaako bamikwano kansubire nti mwenna muli bulungi. Nange alhamdulillah enkuyege zikyankubira enduulu. Omulamwa gwa leero guli nti ngeri ki gy'oyinza okukwatamu omusajja oba ngeri ki gy'oyinza omuweweetamu nga tayagala kuzina naye n'omuweweetamu ate n'ayagala kuzina. Ngeri ki gye tuyinza okukwatamu omusajja waffe nga tali mu mbeera ya kuzina naye n'awulira ng'ayagala okukuzina? Oba tukitegedde, omwami wo ogenda mukwatawa? Ogenda mutandika otya okumuweweeta nga tayagala kuzina, gwe n'omuleetera kuzina? Engeri tugenda kuziyiga ffenna, nze nammwe, kuba ngenda kuba mbayigiriza nga ate nammwe bwe mulaba. Tutandika. Esooka, mikwano nabagamba mulekeraawo okwebikkirira. Okwebikkirira ntegeeza ki? Beerako ng'oli n'omwami wo obeereko malaaya. Oba kitegeera? Beerako malaaya ng'oli n'omwami wo. N'oba oyina abaana, waliwo akaseera k'otuuka ng'olina oli ggwe n'omwami wo mu nju. Ate abaami baffe wano mubalaba balina ebibasumbuwa bingi. Ajja kulowooza ku ssente z'enju, alowooze ku by'emirimu, mulidde ki ewaka? Ogenda mutandika otya mukwano akuzine ng'abadde tayagala? Ogenda sooka omuve emabega ng'olwo nno atudde oba ayimiridde si by'aliko. Mukwano muve emabega omuwe haaga oba omu. Mu Luganda bakyogera batya? Haaga babigaana, zavi yabigaana mu Luzungu. Kale tugenda. Pozi. Omuve emabega otandike omunywegera mpola nga bw'omukwata. Olaazina engalo zaffe ez'abakyala kasita oba oyina engeri omanye engeri gy'ozitambuza mu mukwano. Omusajja kale asooka ne yeegumyagumya, oba okitegeera? Omuyiseeko mpola. Omuntu yenna kasita omutandikira bw'oti mu mutwe n'okkirira ku matu, mpola weewa obudde, oba okitegeera? Kuba gwe olwedde oba oyagala, oba okitegeera? Kwekyo ekiseera oba oyagala. Ate ffe abakyala tuyinza n'otandika okuva ku makya ng'owulira oyagala kuzina naye nga tosobola. Gamba musajja nti mukwano manyi twezine, kati amagezi mbawa ga buwa. Mutandike mpola mu mutwe, muweweete mu mutwe, mpola ku matu, kyuka. Oba okitegeera? Kati w'okyuka era ekyenjawulo ekirwayinza, oyinza omusanga ng'atudde mukwano gwe jangu mu kiteteeyi kyo nga kinene, ye mu bwonga agenda teekamu oyambadde. Naye njagala okubemu akafaananyi ng'omusajja ozze n'omutuulako nga toli mu mpale, toli mu peti, oyimusize kiteteeyi kyo n'omutuulako n'otandika ggwe okumwenyolerako mpola nga n'amaaso galaga ky'oyagala. Oba kitegeera? Galaga ekyoyagala nti gwe ssaawa ezo ekyo ky'oyagala. Oba kitegeera? Notandika omwenyolerako nga bw'omuweweeta mpola mpola, bw'omweweweeterako bw'omwenyolerako. Oba kitegeera? Jjukira toli mu mpale. Buli w'oneenyola bw'ati mukwano, ye ng'eri mutaka ayimuka nga gw'onyola. Ekinaava mu kunyola, gwe kwata mutaka mweteekeyo. Ebyo ebintu tebiri mu njawulo nti gwe ow'ebbali be babikola, nze ndi mu maka nazaala. Mukwano, okuzaala tekugenda kuleeta musajja mu mbeera, gwe mwetuuzeeko. Biri byonna byonna omanyi abaana tebaliiwo, otandika okukola ebintu byonyola. Amaaso gakyuse, entunula ekyuke, enzisa ekyuke, ojja kulanga mutaka ayimiridde nga gwe omwessaayo ng'otandika kwenyolerako. Olungo okwezina kutandise. Bino ebintu by'omukwano tebiri muntu kumanya nti omuntu amanyi nti Zahara amanyi. Nedda buba bwongo, kiteekewo mu bwongo nti ngenda kukola kino. Oba okitegeera? Just kantu katini tweyambala mpale buli omutuuzaako omubiri ogwo. Eryo ebbugumu, jjukira eno waliyo ebbugumu lingi. Eryo ebbugumu limutuukako tu okukakana ng'omwami ayimuse, ng'omwetulako, ng'otandika kwekola bibyo. Naye tokola bino ng'okanudde maaso bwe. Entunula ekyuke. Oba okitegeera? Owulire
nga wena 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 choyagala okifiringa kweze sawa abachitegera tuli babiri bamikwano tusinkane mukaddako mbagala nnyo sinkane mukaddako temwe labyo ku subscribe nga nga no ku likinga no ku sharinga.